basibe ba NUP abalambuddwako olwaleero mu kkomera ekkulu e Masaka kuliko Edward Ssebuufu, Akirewo Kivumbi, Grace Wakabi ne Mugumya Gaddafi nga bano bonna baakwatibwa ku misango egigambibwa nti bakuba n'okwonoona ebintu bya bannamawulire nga bino byonna byali mu kuziika mu bitundu by'e Lwengo omwaka oguwedde. Robert Kyagulanyi Ssentamu, Pulezidenti wa NUP, alambudde ku basibe bano ng'alina akulira oludda olw'obula gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi, Ssaabawandiisi wa NUP David Lewis Lubongoya, ab'enju z'abasibe ne bannamateeka b'ekibiina. Kyagulanyi bw'avudde mu kkomera atubulidde embeera Eddie Mutwe gy'alimu. Eddie afaanana bubi nnyo. Bazze bamukwatiridde nga ebiwundu byonna nga Kanso Majerani bwe yatunnyonnyodde twabadde tulowooza kyekisembayo, naye ate bwe twogedde ku Eddie byatubuuliddeko newankubadde munafu tasobola kwogera bulungi nakutotola byonna byamutuusibwako ne bamutuusako buli kikolobero kyemmanyi. Ono era alambuludde ku ebyo Eddie Mutwe byamutegeezezza nti byamutuusibwako mu kiseera nga tannaleetebwa mu kkooti. Baamukubisa amasannyalaze, baamutuuzanga mu kitaba we bamukubira omujjudde omusaayi n'amazzi, ne bassaamu waya z'amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze mu nkwawa ne mu busajja. Kyagulanyi asabye bannayuganda okulwanirira n'okusabira ennyo Eddie Mutwe kubanga embeera y'obulamu bwe tewoomya nnakabululu. Kyatugambye nti Muhoozi bwe yajja ku lunaku olwokusatu n'amubikkulako n'amulaba ne bagasimbagana n'amubuuza amagara. Kati Eddie Mutwe n'agamba tebanabagampa. Awo baatandikira ebirala. Eddie ndowooza n'abibannyonnyola. Kyensinga okwagala okubasaba nti buli omu akole kyasobola okulaba nga muganda waffe tafiira mu kkomera. Munnamateeka wa NUP George Musisi annyonnyodde nti baamaliriza dda okukola ku nsonga z'abantu bano okulaba nga beeyimirirwa bawoze nga baba wabweru. Gurupu ya Akirewo bo twabasabira okweyimirira mu kkooti, twasaba kkooti ebawa okweyimirira era tubadde tubalaba nga tubategeeza wawe tutuuse mu nsonga ezo. Muganda waffe Eddie Mutwe naye tugenda kuteekayo okusaba kwe okw'okweyimirira olwaleero. Abadde akola mpapula, atisa mukono ku mpapula ezisaba okweyimirira okwo. Nnyina wa Eddie Mutwe Jane Nantombwe alaze obweraliikirivu olw'embeera mutabani we gy'alimu. Biwundu alina bingi, obulumi omubiri gwonna gumuluma n'okutambula badde bakwatirira mukwatirire. Era tusaba bamuwe agenda afuna obujjanjabi aveeyo eno mu kkomera. Abakulembeze ba NUP abalala balaze ennyiike olw'embeera ya Eddie Mutwe bwe batyo ne basaba bannayuganda okumwongera essaala. Because the Human Rights Commission bwewandiika ebbaluwa it's a directive ne directinga omusirikale akutte omuntu akkiriza nti yamuyina incommunicado tewabawo kirala kyonna kyandibadde kimuzana mu kkooti. Wadde nga wano waliwo obujjanjabi bwe batugambye bwe bamuwa, naye tukimanyi bulungi nti obujjanjabi obwo tebumala. Eddie Mutwe yakwatibwa ku ntandikwa ya Ssabbiiti ewedde wabula nga yasuuliddwa ku kkooti ya Masaka ku lunaku lwa bbalaza ng'embeera gy'alimu mbi olw'okuba nga yatulugunyizibwa bya nsusso. Sulaiman Ssebuggwawo ne Yusufu Muwuluzi, BBS Terefayina, ageesigika. Bwe tuva e Masaka mu Buddu ne tukomawo